okimanyi nti waliwo ebika by'abantu oba waliwo ekika ky'abantu? Actually it's types. Waliwo ebika by'abantu nga bo bazibu bakwagala. Bw'oba osobola okubeewala bw'omusupootinga ng'osobola okumwewala, ngenda kusaba sweetheart omulungi toonoona budde bwo nti omudeetinga. Toonoona budde bwo nti omukwana, toonoona budde bwo nti oyagala kumuwasa. Teweefuula rehabilitation center nti ajja kutereera, ajja kukyuka. Maybe tebaamutegeera, nze nja mmutegeera. Kasita omuzuulamu tricks zino oba kasita ozuula nti ekika ky'omuntu gwe ndiiringa naye oye ono, awo wennyini w'oba osimba akati relationship mugikomyawo. Kambanirize kusenga face to face 6 mwenna abeekuumirako mbaagala nnyo mwebale kubanga mwekuumirako ate mmwe abapya. Bannange kansuubire kino ekifo kye muzzeemu kituufu. Just subscribe oba omaze okulaba olikinge subscribing obeere ng'otwegattako ate nno okusubscribinga kwa bwerere munnange tebakusaginga yadde n'ekikumi kyokka ng'ate benefits z'ofuna nnyingi kubanga oba ogenda kufuuka omu ku bantu abasooka okufuna content wange. Waliwo abantu mu nsi muno eno nga bazibu bakwagala ate teri kintu kikooya bwongo bwa muntu, kintu kikuleetera kwetamu omukwano nga kulonda muntu mukyamu ow'okwagala. Mu luzungu nandikiyise choosing a wrong person for a relationship. Olinza okuba ggwe oluusi gwe kizibu oba ye nga ye kizibu. But bw'omanya nti omuntu gw'olonze mukyamu mukwano akutamye omukwano, tobeera nkola muntu nagamaze omukwano gwantama, tobeera nko muntu nagamaze laavu yankeeta. Nga nno oluusi bantu bwe batyo be bagikutamye n'owulira ng'omukwano tokyayagala. Bw'osisinkana ng'omwana ow'obulenzi oba ow'obuwala n'agamba nti nze kaakati olaba Honey oba kaakati olaba Sarah oba kaakati olaba Fred, ekituufu kiri nti kale siri ready kubeera nga ndeetinga, naye kale tugenderawo tulabe gye kinaatutwala gye tunaalaga. Tali ready ku datinga, tali ready kubeera mu relationship, naye ate ali okay mukitwale nga bwe kiri, like mukivuge mumulabe gye kinaabatuusa. Kati oyo abeera muwala nga yabigamba. Omanyi omusajja ayinza okugamba omanyi ekituufu kiri nti njagala kubeera honest gy'oli. I'm not looking for something serious. Situnuulira kintu nti kya bufumbo oba kyaki. I just want to have someone in my life nga muyita girlfriend oba muyita mukazi wange. But tekiri serious. Are you okay with it? Nga naawe ogamba mmwe kiri okay. Mbadde n'abantu bangi benjogeddeko nabo mu nsonga zino. Nga relationship nze omanyi omuntu bajja nambuulira ebizibu bya relationship nsooka kubuuza omuntu oyo wamusisinkana otya. Bwe wali omusisinkana biki bye mwayogerako? Kwensinziira ne ntegeera embeera eno eriwo at present. Kubanga oluusi ebizibu ebyo byatandika omuntu ono yakakufuna naye tewabirealizinga. Tewarealizinga nti oli kuyingira mu ttanuulu eteta. Gwe walabanga agenda oba mu ki ng'ambe na bed of roses. Ne weerabira nti olabika oyingira mu ttanuulu eyokya. Omuntu buli bw'ali kugamba nti siri mwetegefu naye tulabe gye kinaggwa ddi. Kambuuze bw'omala naye emyaka 2 ate no to make matters worse agamba saagala kintu kiri serious naye ayagala obudde bwo, ayagala amaanyi go. They want you to put in energy okuba akasimu bw'otakuba nti tankubira. Ate wagamba tuyagala kintu kiri serious. Ate oyagala nkuba obusimu, oyagala planning dates, why? Ng'ate tuli mu kintu ekitali serious. So watch out. Eyo statement olinza ogitwala lightly naye ate ekola amakulu mangi bw'oba ogiwadde akadde. Ekika ky'omuntu ow'okubiri waliwo bano bo nga tebeekooya. Katugamba alinza okujja mu bulamu bwo nga musajja nakwana. Yeetaba na pulaani yonna gwakuba pulaani. Bw'omugamba baby kaakati I was suggesting weekend eno oba tugendeko ka road trip ng'alina n'akasente ajja kufinansinga. Okay tugende. Tagaana. Kaakati baby omanyi mbadde n'okwegatta ojja tuuka ekiseera nga gwakusaba. Ate tagaana. Mbadde nsaba kujja kusulako ewo tewali buzibu. Buli ky'omugamba ye agamba yeye. Naye nga ye omuntu tatulangako awo n'agamba nti Honey mbadde nsaba tugendeko ka trip. N'agamba nti Honey oba n'akuwaayo akalabo. Oba talina effort. Takuba simu bw'otakuba takuba. Teyeekooya gw'alina okukuba bw'otakuba takuba. In fact tatextinga bw'otatextinga back. Ali awo.
oyo bw'omusinkananga mukwano dduka. Dduka totunanga na mabega. Tulina ekika ky'abantu abalala. Bano bo babeera n'obulamu bwa bika bibiri. Nina omuntu gwe nabadde njogerako naye nga mwana wa buwala yalinako omuntu bw'ati ng'alivinga obulamu bwa mirundi ebiri. Yali godly person, bano abasajja ab'omu kyaki. So ng'alina obulamu bw'alaga mu kyaki ne ku mulimu gy'asibuka. Ate ng'alina n'obulamu obulala bulimu girlfriend obw'enkukutu. Omuntu oyo n'omutyanga anyway tebyaggwa bulungi era gye byaggwera tebyaggwa bulungi at all. Omuntu najja nakwana nagamba nti nze I want our relationship to be very secretive, saagala abantu bagimanyeeko, n'akuwa ebisongasonga awo. Why are you dating nga toli ready kulaga bantu muntu gw'oyagala? Lwaki onkwana? Lwaki obeera nange nga ndi musajja mu bulamu bwo n'onzikiriza nkukwanya n'okkiriza naye n'oŋŋamba nzikiriza naye njagala bibeere byakyama. Ne weetwala nti eri gy'okolera oba mu bantu b'owangalira tolina musajja gw'oli, olina engeri gye weeta obulamu bw'ota like perspective gy'obawa oba ekifaananyi ky'obasiigira eri ate si kyonsiigira emu. Oyo omuntu niyinza muyita manipulator. Sikulimba. Lwaki tukikuuma nga kyankukutu? Then tonkwana. Tukikuuma nti kyankukutu nti ebiseera ebisinga olina plans ezisinga ku nze. Oyinza n'okunsulawo kati ogamba ate kaakati oba ate kaakati wewalaze ate kaakati you know. So omuntu ng'oyo mwegendereze. Nze muyita mulimba. Ekika ky'omuntu omulala. Bano nze bannange ndi muntu mulungi. Nze bannange tekimuva ku mumwa. Tetwerangirira. Abantu abalungi tebeerangirira. Togenda ng'ogamba nze ndi muntu mulungi simanyi lwaki abantu bannumya. Oyo ebiseera ebisinga oyo yeerangirira. Omanyi abantu tuli balwadde. We are mentally sick. Osanga nange ndi mentally sick simanyi. Nti obeera awo gwe nga gwe ng'olina kye weeteekamu. Ng'olina kye weezimbamu nga gwe okimanyi bw'oli mulungi. Si gwe alina okwegamba nti oli mulungi. Abakulaba b'owangaala nabo b'obeera nabo balina okugamba nti oli mulungi. Nze gw'oyagala nze n'okugamba nti oli muntu mulungi. Si gwe kwekakasa ndi muntu mulungi. Yes, weekakase, it's part of life, it's good, but don't be telling it to me. Ndi muntu mulungi naye abantu bannumya. Abo bani muntu mulungi abo. Beegendereze. Ekika kirala kye tugenda okutunuulira. Waliwo bano bo nga mubeera olebaddeko mu relationship n'omuntu. N'omusanga ng'alina akasigiri ke n'ekitanda kye n'omufaliso ng'ali contented. Naye nga bwe mutuula bwe muti okwogera bannange nga Gaye alina ebirooto, bannange ng'olaba obulamu obuli luxurious, bannange ng'olabira ddala obulamu obutangaavu, future entangaavu, nga bw'atandika okunyumiza ebirooto bye olaba nga kituufu, oli ku track ntuufu. Naye when it comes to biteeka mu nkola mukwano ng'awo waliwo 0.00 talina kyatuukiriza. Mulungi nnyo mu kwogera naye mu kukola mubi nnyo mu kukola. Very bad at putting in effort, but bw'atandika kunyumiza nti akunyumiza musulawo. So oyo naye si muntu mulungi kubeera naye. Ekika ky'abantu abalala kye tugenda okutunuulira. Waliwo bano eno omuntu n'ajja mu bulamu bwo n'akwana, bannange n'akwana, n'akuteekamu akadde, n'akusuula mu mukwano, n'amala okusuula mu mukwano nga buli kimu kitambula bulungi, n'abulawo. Nga bw'aba azze mu bulamu bwo katugambe muyinza okubeera naye ku Friday ne munyumya ne like you text kale kanjogere kale mu aba textinga online n'akubira obusimu ng'olabira ddala Gaye akwagala. On that Friday n'avanishinga ku Saturday n'omusindikira message ku Saturday ku makya n'atagiddamu nga kwali oluusi oba ku Sunday n'atakuddamu ku Monday n'adda n'akuddamu. Ate n'ajja ne laafu nnyingi nnyo nga yeefula nti tewali kibaddewo. Abadde tayogera naawe, abadde takunyega, obadde okuba amasimu takwata, kati akomyewo atalina laavu nnyingi nnyo. Naye akwagalamu wiiki n'addamu n'abula. Oyo kyayagala aba takimanyi. Aba tasalawo oyo mwesonyiwe edduka. Kaabe mukazi nga bwatyo bwakuyisa, kaabe musajja nga bwatyo bwakuyisa, tomwonoonerako biseera byo. Kubanga gye bijja ojja kukaabe it will end in tears. Waliwo ekika ky'abantu abalala nga bo like buli we batuula asobola okunyumiza kuba ex be babiri oba basatu naye nga bonna ba ex be baali obuzibu.
buli omuntu bw'abeerawo ng'avumaganya ekisigo banga like awuza omusajja oyo yampisa bw'ati, omusajja oyo yali bw'ati, omusajja oyo yali bw'ati n'afuuka omusajja oyo yali bw'ati, omukazi oyo yali bw'ati, omukazi oyo yali bw'ati. So ky'ogamba relationship yammwe yonooneka oba it didn't work out because of omuntu oyo, because not of you. Nze nkimanyi nti relationship okuggwawo we to contribute to it. Relationship okuyimirirawo era ffe babiri tu contributinga ku relationship eyo. Lwaki olowooza nti bwali buvunaanyizibwa bw'oyo omuntu yekka? Lwaki olowooza yali ekizibu mu relationship? Omuntu alina mentality bwetu si mulungi ku datinga. Ekisooka kye nniza okugamba aba tannahiiringa kuva ku relationship y'enkadde. Bw'aba yahiiringa aba mulalu. Munaasonyiwa naye aba mulalu. Nabagambye nga ntandika okusomesa nti abantu abasinga tuli balalu. We are mentally sick but we don't know. Tebatukebera tubeerawo ne tuwangaala n'eddalu lyaffe bwe tutyo mpola mpola. Kati waliwo kino ekika ky'abantu nga ye controller. Omuntu omukwana n'ajja mu bulamu bwo oba n'akwana n'ajja mu bulamu bwo n'atandika okwagala okufuga. Essimu saagala ogibeereko ssaawa bwe ziti, ezo engoye saagala ozambale, toyina kukolera mu bantu bwe bati, saagala oyogere na muntu bwe bati, emikwano saagala obeere na bwe giti. Oyo eyo red flag adduka. Omuntu yennyini ye red flag si bikolwa bye wabula red flag ye muntu. Ate nnene enzibu dduka. Ekyo si kika kya muntu gw'olinza okudeetinga. Kati tulinawo bano babbebi. Babbebi simanyi oba muntegera waliwo ekika ky'abantu nga babbebi. Naddala ate waba musajja atama omukazi oba kalekaleku. Ye nga talina kyasobola kwekolera. N'obuntu obutini bw'asobola okwekolera responsibilities ze ayagala lahinge ku muntu mulala. Ayagala abeere nga gwe patana we olinga nnyina. Buli kimu gwe akimukolera. Kubanga yakufuna. Waliwo engeri gye kifrustrating as waliwo engeri gye olaba n'okupicking up laundry y'omuntu ng'oli mwami wange. I expect you to know where the bathroom is, where the basket is. Kwata engoye zijjamu tozijjamu n'ozisuulawo nze nzikulonderewo oba nange. You know? Obwo obuntu obutinitini obwo bw'osobola okwekolera nabwo oyagala mbukkolere. Kitegeeza owulira nga bwe mbyogera naawe bw'ogenda okubyogera mu relationship. Olina omukazi naye ye talina kyakola alinga baby. Ali very mature when it comes to thinking. Alowoozanga mwana muto. When it comes to chores talina kyasobola kwekolera. Kale kwegamba ekika ky'omuntu bw'atyo dduka. Kubanga olinza okulowooza nti nno byangu. Naye ojja kwesanga ng'owasizza omukazi atasobola yadde okufumbira. Atasobola yadde kukufumbira, atasobola yadde kwoleza, atasobola yadde okugololera. Bw'aba musajja since ye yamanyira ku relayinga ku balala. Ng'agenda n'akola akasente ke n'akafuna n'akakozesa ebibye, tasobola yadde kusasula renti, awoza nti nno kakati mami, kakati baby tukoze tutya, ng'olinga nnyina. Tasobola yadde okugula amasannyalaze, bills ne zipayiringa. It's because he's immature. He's very immature. Ekika ky'abantu ekirala kye tugenda okwogera abalimba banaye saagala muntu mulimba oyo mwogera nako nanyiiza. Omuntu akulimba ku binene ne ku bitini ebyetaagisa n'ebiteetaagisa n'obuuza naye nawe n'okubamu like tokino ogamba naye kaakati amazima geetaagisa. Bw'ono wabadde weetaaga okunnimba ng'olaba kyabadde unnecessary naye ng'ate yakulimbye. Naye ng'ate olaba kyabadde unnecessary kyabadde avoidable yabadde asobola okubuulira ekituufu naye yakyuzinze kulimba oyo mudduke. Kubanga te relationship egenda kuwangaala ng'ewangaalira ku bulimba. Amazima kye kimu ku kintu ekisobola okukukolera relationship n'ebeera nnungi. Kati relationship emu tesobola kuwangaala nga mulimu okwerimba. Tekisoboka. Muzikiriza akulwana. Omukama bankuumire mbeere bulungi temujjanga okwo mbaagala nnyo bantu bange. I love you so much. Musula bulungi. Yeah.